Ono asekeredde bannauganda abakyayina endowooza y'obukyayi ku bafuzi b'amatwale nti baakotoggera enkulaakulana y'eggwanga lino n'ategeeza nti abo baali kaleko okusinga abali mu buyinza olwaleero abakukumbye n'obutono obwalekebwa abafuzi b'amatwale ne babwezza ng'abantu ba ssekinnoomu. Nalaba ku bukulembeze bwa bannaffe bali abazungu. Ffe bwe tuyita nti bafuzi b'amatwale, bwe tuguyita nti baatonyonyonta, nze ŋŋamba nti abasajja abo tebaatonyonyonta abakulembeze. Ffe ffennyini badduka mu bannaffe, bannauganda bannaffe, bwe tusinza okunyonyonta Uganda. Oba lwaki mpakanya? Ne bwanteekamu essasi mugamba nti kuba ne njogedde amazima. Abazungu bali babe nga banyonyota naye bano batunyonyonse bannauganda bannaffe ne batumalako n'amagezi. Musenyoli Kasule okwogera bino abadde akiikiridde omusumba John Baptist Kaggwa owa Masaka Diocese ku ekereziya ya Waled of Assumption mu bajaguliza emyaka 10 egya Kindu Parish esangibwa Mbokoto Central Constituency mu disitulikiti y'e Masaka. Kasule mwennyamivu bya nsuso olw'amawanga ag'omuliraano ne Uganda okubeera nga gakulira ku misinde gyayiriyiri songa yo Uganda eyongera kukonziba buli lukya mu buli nsonga. Naye eggwanga lyaffe lifaafaaganye, tuli mabega nnyo kaakati. Mulaba yali akulembedde ngozi mabega olireka kwekaabirako. Sente yaffe eri wansi, obujama buli mu Uganda tobulabanga nako, ebiveera bifuuse ebiveera. Abagendi bano tebagamba nti Rwanda okulabayo obujama tekisoboka. Anenyeza nnyo gavumenti olw'okuvaayo n'ekirowoozo eky'okuguliranga buli mubaka emmotoka ey'obuwanana bw'ensimbi n'ategeeza nti mazima tekyetaagisa mu kiseera kino nga bannauganda bangi beeyaguza lujjo olw'obwavu obubayonka obutaaba. Ku mukolo guno, Musenyoli Kasule agattiddeko emigogo gy'abagole 16 bw'atyo n'akuutira abagole okukuuma obwesige mu bufumbo bwabwe era n'okugoberera amateeka ag'ekereziya. Abamu ku babadde ku mukolo guno mwe mbadde omubaka omukyala wa Masaka Mary Babirye Kabanda n'eyaliko omukisanja kyaggwa Fred Kasemo Banda. Abatukulembedde mutuyambe mu bijeyo Uganda edde ku mutindo gwe yaliko tujjemu okukwata bendera. Nebiminga kuba jambo ng'emmotoka zammwe ziyitawo mu bitiibwa byammwe mu ngeri zammwe. Tezikuba ejjambo ezo nga zibasaanidde nti beeba abakulembeze abaki abatuufu abakulembera Uganda mu bwerufu bwayo mu bwenkanya mu ddembe. Ye Inginia Patrick Sembatyanga essenkulu wa kampuni eyakuguka mu kuzimba eya Build Base Constructors yebazza nnyo Omusenyoli Kasule olw'okwogeza obuvumu ate n'amagezi eri abakkiriza ba Katonda. Eggulire likusakiddwa Ali Mambule ku lwa WBS Amasunsule.